abalungi abatugoberera kano ke katambi ke nabagambye ke ngenda okubaweereza olunaku olwaleero. Eyo pichi abantu baali bamaze okuŋŋaana era omwami yogola bagwe batwala ye yatomera nejjukira ye yayita poliisi. So okuzza emabega katono emmotoka ye yakutuka akakono kikakyo na kya lawum bwe kutuka akakono nemulemerera neva ku kkubo kwe kutomera. Kati omulenzi oyo gw'olaba ali mu tishati ya bulu ayimiridde okumpi n'omulambo. Infact awo yali tannafa ayimiridde okumpi ne gwe baatomera yali muganda we. Omukulu ono yamala n'akubira poliisi ejje n'akubira ne baganda be nga ye ripootinga nti emmotoka ekyankalanyeeko n'etomera. Saawa zino poliisi we yatuuka yabasaba ajje ssente ze mu mmotoka ne ID. Wabula bamubuuza kikyajjayo bagenda kulaba waawo abasirikale babiri n'omukyala ali mu ngoye za kajo ye osi eno poliisi y'ekiyunga. So mu kukeberayo ajjeyo ssente ze abasirikale ba poliisi ate bamusika busisi abantu batandika okumugamba mukwate empola kubanga tadduse. Oli gw'olaba oyo ye osi ndowooza owa poliisi y'ekiyunga bamugamba leka bamuleka ajje ebintu byawula tebaamuganya kubijjayo n'abagamba kanjeyo ssente zange ne ID tebaamukkiriza. Tebaamuganya kubijjayo jjukira ye mwenyini yakubidde poliisi nti ntomedde. Weetegereze bulungi kati saidi zeno wali abaala bali mu kajo. Ndoza werabye omusirikale bwato omu yasigala nga bwakebejja emmotoka ne bamusaze kkubo ne bamutwala. Kati ku bbanga eryo lyonna twandisubidde nti abasirikale amaanyi bandigatadde ku ono atomeddwa kuba yali tannafanga akyasambagala nga akyasambagala bamutomera kyatwala essaawa nga namba poliisi otuuka naye nga poliisi yali mu katundu kawa awo bayitawo kiyunga ku luguudo lwe Kayunga Mukono wakati wa Kalagi ne Kabembe. Kati tukomawo ku sini gwe batomedde wali wali ali mu mbeera mbi kyokka emmotoka eyo US 6 emunya Does that make sense? The body is here and you mind about the victim. Does that make sense? Bandisose kukubira and tetuna confirming nti gwe batomedde afudde kuba omutima gwali gukyakubira nga akyasa. What you are doing is not good. Somebody is there. Musoke kukubira. Zenga muna maule nagezaako. Gwe mukuba kati kuba waki. Taduse ayimiriddewo. Afande nga amaaso gatunulidde mmotoka nga bw'alinda mukama awajje bakole ekiddako. So kyandibadde ethical kubanga poliisi yakuyamba abantu n'ebyabwe ekyandisoose kyandibadde kufuna kwezo emmotoka eziriwo badduse ono atomeddwa mu ddwaliro kubanga basawo be balina okukonfaminga nti afudde yali akyali mulamu. Ngenda kulaga waliwo enzuumingira ng'omulaba akyassa naye nga kyetaaga buyambi. Eyo ye mmotoka eyakutuka akakono era yasibira ku mupiira. Kati nno gwe baatomera baamutomerako nno katono nnyo bino byatuukawo nga bamukona katono justice saidi y'ettale eno yakola ki nemulekawo bodi nemufa just ku gundi kwatomedde nga mumukuba bukubi. Amanya kabe gonna tugafunye ne namba zaabo. Embeera bwetyo bwe yali naye kati kuwa magezi ekyandikolebwa wano mu mbeera bweti tusookenga kuddusaawo akosebwa kubanga mwali bangi nnyo omu yandikutte oli atomedde
ate era tewali nsonga lwaki mumukuba kubanga teyadduka yasigaddewo kati mukukomawo ate batandika kebera motoka okujjayo ebisigaddewo abo kamera bazigobawo yensonga lwaki video twagikwata twekwese omulengedde ayingidde munda yetegereza budrowa musigaddemu kaki bino byonna bikolebwa gwe batomedde akyali wansi wali teri afuddeyo basinze kufa ku ki kisigaddemu motoka laba flaga ya Uganda sincerely saidi ya bodi tewali muntu n'omu afaayo kuba obuyinza tewali afaayo fokasi yonange eri ku motoka musigaddemu kaki awo ne Uganda wetuuse embeera awo wetuuse atomeddwa wuuyo mu ddakiika ezo omutima gwali gulekedde awo n'okkuba naye waakayita essaawa nga nnamba kino nga kyakatuukawo mu kusooka ffe twalowooza awunze buwunze kuba yali akyayogera nga byayogera tebikwatagana naye nga kyetaaga bwe buyambi obw'amangu wabula teyafiibwako abaaliwo bonna ekyava mu kuwunga kwe kufa paka kati poliisi tennafaayo kwatomeddwa bakyetegereza kaki kaalese mu motoka atomedde oli gwe baddusizaawo amangu eyo ye Uganda nze mubedde